ogena bo missinga period atenga toli lubuto chetuita amenorrhea nti ogenda ku ogenda kula period ye missinze choko ogendo kebera toli lubuto uza no missinga miezi 3 4 5 nga togenda munsonga ekitegeeza nti there is some hormone erakinga mu mubiri gwo kazi nyogero kinyonyola kino nti buli mukyala aina hormone ya basajja etuita testosterone na yenge eri wansi mumbiri jafe mweri kakati ono mukyala agenda funa syndrome eno ye abera aina hormone eno ngeri waggulu gwe mukyala gwosanga aina ebirevu